Dubai abali kukabinja akafuge Dubai mubaddu gafu kati okiriza okiriza ati ankunda wa amanyi okiriza na ye omusajja si wa amanyi cause katonda yo wa amanyi kabata naye waliwo omuntu like wotuuka nola banga waliwo ebiteetaagisa kubanga at the end of that day nze ndi kamereka ankunda uyo wamuulidde oshitegeera so doni agonze tuli naza kyengonze kabata naye bwoba oyagala obutalo nsobola okulukola paka kuwulira bubi oyina kati ebyo byokwetonda kati kankuleke kati otandise okwogera ebigambo bya sympathy atero doni ntunda omuzigo mbadde nakulabye eddajja akakekiraaka ekyo ekigambo ng'okyogera sikiwadde matu kubanga waliwo ebigambo ng'abagagga temusaana kubyogera kituufu yeah. Kale doni tukwatagane enkya abanaku bazuukuse tubaleke kale sula bulungi tusobola okubeerawo wekibanga kyekikuluma n'olowooza nti nze nsobola okwagala bigijo kubanga wali omwegwanyiza nze mukwano kiruka.